Yo, this is Bobi Wine straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Hello. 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 Alo, Wanyisebo. Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu Ndobeso, wano ku Beat FM ekitabuli ky'omuziki ekisinga. Wanyisebo. Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu Ndobeso. Hello. Sebo, Wanyisebo. ompulira? Kuwulira sebo. Nze bampita Mukunja wa Beat FM, wangambye ekkubireko. Mukunja Beat FM taata bali kunkubirako kaakati. Enadde gamba amannya gange nze Kamada. Sebo. Kaakati mukyala wange ndi naye mu bufumbo. Naye yamuzaalamu omwana, kyokka omwana amugabira abasajja abalala. Kati mu kumugabira abasajja abalala ndowooza abajjamu ssente. Abeera ndowooza abajjamu ssente buli omusajja, abasajja abo banjinjiko naye buli omu amugamba nti omwana wuwe kyokka ate omwana wange. Kati mbadde njagala omunkubirireko olabe. Oba omwana wuwo? Wange? Nti oba omwana wuwo? Wayise. Nti oba omwana wuwo? Singa oba omwana wange, omwana ye wange. Naye amugabira abasajja abalala. Wange? Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale gwe yogera nga boogere. Nga boogere. Kale beerako. Kale sebo. Hello. Gwe. Wanje? Oli otya? Ndi bulungi, ogamba otya? Naye bannange boogere wano. Naye bannange, Gwe, nze gwe nkumanyi bw'ofuna embuto nga weekweka. Tomanyiira. Ompise nga gwe atazaala. Nga neekweka ki? Ndi mulamu. Oli ludda wa? Ndi eno gye wajja. Wa? Mu miiti. Mu miiti, miiti. Lwaki oyitayo mu miiti? Ngambye mu miiti, meat packers. Okola ki? Siina, nyinyuse. Olwaleero nkulabako. Olwaleero jangu ontwaleko ne ku kyemisana ondabe ne bwe nfaanana mwana gwe. Obadde ki? Mwana gwe, mwana gwe kata. Jangu ondabeko. Wabaaki? Nafuna accident. Wali ovaawo? Naye nina eyo emikolo gyenva banne naye muzeeyi tomugamba. Kuba tamanyi. Nali nina eyo emikolo gyenva Butambala. Nga tukomawo, then yali avuga n'asumagira ne tutomera. Kati mu kumulekanira ennyo nga tumuzuukusa ng'ayingira ebbali, mu kulwana ogijjayo n'atomera oba kafunvu bwe katyo. Naye si kata mufe. Wandirabye osigala ku bwa ssemwandu. Wandirabye osigala ku bwa ssemwandu. Bannange era naalirabye nnyo. Mbuna ebiki? Kaakati muzeeyi tabimanyi. Nali mmanyi nti wafuna lubuto ne weekweka. Kati nze nkyazaala kati naawe, simanyi oli mulwadde. Nga lwaki tozaala? Nga nzaala ki naawe? Bagamba chance comes once. Saagala zitawaanya zigezesa. Eki? Saagala zikooya zigezesa. Enki? Enkwanso. Bannange. Enkwaso toyagala zitawanye? Nga nzigezesa buli kaseera kuzaala. Bagamba batakaatuuka zikaatuuke. Kati ekitegeeza wangoba. Tagoba mukwano, nkwagala nnyo. Kati byakwagala ki ebyo ebitaliimu wadde bebi? Kwagala nnyo nnyo nnyo. Naye omwami wa kunoonya. Mwami ki? Kamada. Wasiiwala bannaye. Kwano gwange si mwami wange. Mbadde manyi nti mwami wo. Mukwano gwange. Mbadde sigwe wazaalamu omwana oli. Nze mundeke. Oli muyaaye. Mukama Katonda wange munveeko. Kitabuli kya muziki ekisinga wano ku Beat FM. Ensisimuka ennyuvu buli ku makya. N'omukunja Nakachwa n'Amooti. Mukunja Nakachwa n'Amooti. Kintabuli ky'omuziki. Kintabuli ky'omuziki ekisinga. Nakachwa oba abakazi lwaki muli nnyo mu mivuyo gy'abaana egyo? Omusajja ye yakuzaalamu omwana naye olw'okuba owulidde omusajja ayinza okuwaayo 1,000. Jangu ondabeko, dduka bunnambiro, ye janguwa anti ondaba nze na accident n'otandika okulombojja ebizibu olinga abirombojjera ab'ewammwe. Olw'omulabira ddala abadde abala Sookoleke. Bw'oba ozze wange mbeera n'ebizibu byange. Naawe olina okunyaniza n'ebizibu byange. Ate kankubuulire nze gw'olaba bannaye mwana gwe jangu ondabeko ng'alinga akugamba nti gwe kitange. Jangu kugatte kubagenda okulabirira omwana. Bannange omusajja oyo ky'aba akola atwale omwana amukebeze omusaayi agende ku DNA kuba ayinza okuba omwana nga si wuwe. Omukazi nga yamuwadde abalala. Endobesa eno ngiweerezaako sisita wange Betty Nakabaale bw'ayiise asabira ku St Peters Bubajjwe, omwami wange Kaweesi Peter, abaana bange Joel, Andrew, Brenda, Vanessa, Jerome ne Raymond bateeseeko. Weebale nnyo mukwano, katulabe bano. Kunja. Esebo. Weebale tuweereza Daddy. Kale. Amanya abeera Barnabas ambasada w'Abaluli Nakasongola gye nsinzidde naye Mukunja nkubuulire. Wano abakazi bwe batuuse guno omulanga gugenda eri basajja bannange buli alina omukyala nga omulinamu abaana tugende ku DNA bannange. Tugende ku DNA byandireeta obuzibu. Mukunja Amooti ne Nakachwa, good morning. Sikirabanga yamala akiraba mu butuufu omugole yagwa ku nkyakya yabba. Bambi omusajja amanyi nti talina mukazi alina kiwulenge. Wulira we yeeyogeza mbu ojja ondabeko simanyi nafuna accident ate simanyi sigezesa nkwaso okufuna mbuto. Bambi ali ku muyaaye 311 mwebali kutuweereza. Weebale nnyo oyo bamuyita Elizabeth Emengo. Mukulu Maaka. Wansebo. Webatuweereza ssebo. Kale ssebo. Enako kyamutumiddeko nnyo. Kale. Mukunja ono Ssemuwemba ku kyokutasa mukama wange taata. Naye bambi kyensaba Mukunja omwami oyo omukazi amwesonyiwe ajja kufuna maaka omukazi omulala bambi. Abakazi bonna kati bonna bafuuka baye maaka. Bafuuka bayaaye. Abasirizi mwasuze mutya nze musawo ku Mambule bannange omukyala wa abasajja bangi iyo ne bba wamuyise muganda we oba kati bogereza ayagala okusiba omwana oba kati katata w'omwana yaani bannaye abakazi tususse obwenzi. Sigadde nze musawo Magwano ku Mambule musiraamu ateeseeko ne muwala wange Doreen gwe nkola naye wano ne mukwano gwange Diana. Kale musawo tujja tujjanjabe wange. Wami Mukunja mwebale kuweereza ssebo. Kale. Ono munabba munaamika. Ni Mukunja abakazi baabaki mukulu Kamada wabula baba babatomera mageera n'amadda. Nkugambye mu reverse ne mu forward. Abasisimusi mwebale kutuweereza. Kaakati oyo omukazi muyaaye abuuka n'abalina ssente. Ye waawulidde ssente waagenda ne Kamada tamumanyi tabeerangako bbaawe wabula mukwano gwe. Ojja kutya mwebale kutuweereza. Ono Fiona Ebulenga. Munnange Fiona embeera yonna gye tulimu. Mwebale tuweereza. Kale. Ayogerako ne mukulu Kasamba aliringa Mawokota mugombolola y'ekitundu. Naye omusajja oyo akimanye omukazi muyaaye, omukazi alabika na malaaya nnyo kuba neewuunyisizza. Awoza takyaddamu kuzaala enkwaso beki enkwaso ze wayogera biki? Nkugambye.